Tusinzira Kampala Uganda nze waswa Emmanuel muli mutya mwebale kutusako bino zono tugoberera omkulu aganaga kalifa aganaga ono ye yaleta fresh daddy kusini emabega kao era mauli utawalo amanyi wakati wa fresh daddy aganaga naba yinabali mamuwakanya omwali MC Katsu Katsu oli utya kulika yokupal sasa bode kubera yegulo naye I'm sorry na adem no buzuzu now fresh daddy ono aganaga bampromotinga na muteka ku level era twa publishing na afulime nyi magazi mazike wancha ira chi bichupa ne bidala na afuna mchi afuna na afuna ne saluni ne bitandi ko kuitinga nawo ndi kukalifa ne fresh daddy enkola gana sinunji ndi atelwa chi ndi amwisamu amasono okunkuba amkobembi twasemba okumanya kusalize na tejibali wa shooting ya video mbukalifa ya mkubira yembi olo kujaleti senso kuvolo kirudanga munyo kubalanga bali close era melale njogera ko nomu kubalenzi olo mvuko no manager wa casual foods yomu kumikwano janga te yomu kubali mu camp ya fresh daddy yangambi ne muza ne guy what is the real action there chiche chigena maso wakati wa mene kalifa nangamba ema amazimagali inti tetuku watagana bulu na kalifa ole biganye katibe nafunye kalifa ne muza kalifa chiche chidi wakati wa fresh daddy achari under management yo duli ya ringa gamanti kalifa fresh daddy alimu bad character ya kalifa December ronde mbozi ya dechi usem nga kalifa yogera na nagirida na gamanti hawa wono unya fresh daddy you can call me as a booking agent okwela booking agent wa mwenye chanja ulo kwela manager we nange solo kwela booking agent wa mwenye mbi ndia emu uliwa njagala kukaruka sito oyu ane mkuyunga ku mbafu se booking agent at a point and you can be a booking agent of any artist as long as bilimu sente na bichi nero saa kumaneji inga bidako wawateka music na bichi wawana jaso wama wabibirimu karoni ya ngabi you can call me ngomunonya soko mwuri mwako no kalifa Rulina laba ocha ine fresh daddy fresh daddy da chari wo singo bole so mulimu osobolo kunkubira ne mukufunira na nengeranga omanyi nti nze ndi nyo mu music ata ino mulimu gwa saluni so ali nyo kati mu saluni ne mu music bwati ompola mpola kubira chitwali twagala afune ekyo kola alime kubira bubeza nga talina kya kola just namulabe signing omuyimbi mwana akoze fresh daddy services bich entertainment anti era kati ekyo kyonna kiba kikola kiraga nti no kyonnalinjagala ayige afuna omulimu omulala ogumutwe gwasobola okukolamu n'afunamu nga kinga ye kati ekyo aba afunye experience nalinjagala muyigiriza afuna experience nga asobola n'okwemanejingira omwana we nga sibya kumala muga mambo ate koloti ze percentage biki ya so kati bwe nkiraba nga afunye baba signing nga ate nange manda bira ddala nti kati awo nfukidde ddala teacher mu meno business nsobola n'okwata omuntu fala avudde eri mu kyalo fresh daddy nga baamuvuma bantu nga baamukola kine so kakati yafuse wa kabi kikola amakulu okay. Bwe kutebe kuli ne muuza naye nga mpulira omukulu yatandikawo fresh daddy music management and services omuli omuyimbi sera kati fana ngamba chenali njagala ekyo yafuna sente kasita nali njagala mbe kunchoso obulamu bwe ave mukubera nga aloba muyambe ko nokubanga taferebwa kubya mwana we kubanga mamoko 10% ayigo ku managing omwana we kuba mwana we yali amulese music kwa gayala zenti yo kuleta fresh daddy yatamulese kuyimba nanga mayeta fresh daddy for the purpose kuba ko wa mutika samuya afune ku center afune omulimu gwakola afune chokola ayigene ngi jamane jinga mwe bitoni ngo kubanga managing property yo mwana property eri jali na fresh kid so bwe gutebe kuli so fresh daddy ya ina omwara gwe baita sera gwa managing ambu ne wa debili mu kwe kuwana we na olide mbwa mu dating ra kwa byeganye so bwe gutebe kuli abo bwe bati bali bandi bange nkolagana si ya nyo nga baachita nga just basigala nkolagana ya business kuba nkalifa ile yale kuli fresh daddy kufuka chali